Alright, webale kubanga okyekomidde ku mukutu gagadde omukutu gukabona mawanga omukutu ogukuwa amawulire gonna agakavugwa mu ggwanga Uganda sina kindi ne bweruwe ggwanga tuba tutalagane tubeera nga ate tukusotwaza bulungi nnyo ne tukutera eggulire nga limaze okubanga lisengejjebwa bulungi nnyo nga limaze okubanga likeŋŋaanyizibwa bulungi nnyo kakati essaawa zino eno badde njagala osooke osubscribinge awola bakapesa ka subscription tubeere nga ate tukwanaganya embeera kakati essaawa zino eno muganda wange wenjogerera ntumira ko chali bange bena abekomedde kata Dubai Oman mbagala nyonge mutuulira eggulire lenne saa zitayidala okujja kolya musajja mukulu amanyiddwa nga Eddy Musuuza muyite semyekozo Eddy Kenzo avuddeyo n'ayogera ku nsonga za Rema Namakula agambye nti nno nze ne Rema tukyayogera era tukyali ba mikwano nnyo nga bw'okiwulira naye ate munnange abantu bemogasa mbu nze ne Rema tetukyayogera twayawukana bubi nnyo tetukyali makambugu ekyo just ekimu kirinamu mmwe nga mmwe mu ndowooza era n'omwana wange obutabeera ku birthday ye just era nali bizemuuko ate nga Rema naye ebintu byobimanyi kwegamba obufumbo obugole buba bupya nnyo omwami aba awulirwa ebbuba kibula nga salaba mwana wange naye ate Rema ebintu byonna byalina actually ennyimba zonna Rema zolaba ezisinga zalina nze yaziwandiika Eddy Musuuza avudde n'agamba ebintu byonna Rema ebisinga byalina ebyobugagga byolaba ya contributinga kinene nnyo ku bintu bye sente ennyumba Rema gyazimba emmotoka Rema zaguze Alfred Rema emmotoka gyayina essaawa zino eno nze ya contributinga era nze ne Rema tuli bya mikwano nnyo era mwitana mukwano gwange nnyo tukyalima tetukyagamba kamugu tukyakalima ffena tukyalina tabu nga bw'okiwulira era abantu bonna aboogera saamu nze ne Rema tetukyalina ttagali yonna bambi bwatyo avuddeyo n'agamba nga ye ne Rema ebintu Rema byalina Eddy Kenzo contributinga kinene nnyo Eddy Kenzo wagambye era ne ku stage okuba kuyimba basobola oyimba ababiri subscribing like don't forget to comment Eddy olowooza yesomye bwesomi oba kirabika kituufu okubanga Rema ebintu byalina ya contributinga